oluvannyuma lwa bamu ku bazadde okubanga beesuliddeyo Gwanagamba mu kubuulirira abaana ab'obuwala nga n'abamu omulimu guno baagulekera basomesa ku masomero y'eminisita omubeezi w'ebyenjigiriza ebisookerwako Rosemary Nansubuga Sseninde abudde abakulira amasomero okusaawa abakugu okubuulira abaana ab'obuwala okusobozesa okuteeka bamaama b'enki abalungi okubiriza amasomero gaffe gonna okulaba nga gabuulirira gabeeramu bakansalaz okuyamba ku baana bano okubagayidinga ategeeza nti basobola okweyambisa ekitongole ekyassibwawo minisitule ekya counseling and guidance ekigendereramu okulambika n'okulungamya abaana kubanga ffe nga minisitule y'ebyenjigiriza tumanyi bulungi tuyina department eya counseling and guidance era ng'ekiruubirirwa mukyoko okulaba nga twongera amaanyi mu masomero gaffe ayogeredde mu kugulawo essomesezo lya kompyuta ku Sseguku Hill College Sseguku ng'omuka waweefe wa gavumenti ow'okunyigiza okusomesa abayizi amasomo ga sayansi agazze nga gagwibwa abayizi buli bigezo lwe bikomawo Nalongo kutesa tepinensi kulu haba sumisa sabi haba zade obatasu ira kusumisa mwano mwala kubanga baso wedadaro kuwele abo mkaso Mteda baga mbango mwala nti mwuleke agenda fumbirwe Enaku zino baga mbasomesa omuwala kusomesa gwanga. Bavubuka bakubiriziddwa okubaako n'ebibakolera ate n'okukomya okunoonya emirimu nga kino kye kibaviirako okusabiriza. Tukibagamba bulijjo era mwira omukulembeze w'eggwanga pulezidenti abagamba nti ebintu byonna bye mugye ebweru bisobola okukolebwa wano. Ne muddira embaawo zaffe ne muzitwala baine bakolamu ebintu ate ne babireeta ne babituseera. So mwami agaba. Afuse ekyokulabirako omusasi waffe ayogereko n'omuvubuka Mike Agaba asangiddwa ennaja na 10 ku Ssera ng'akola pool table wabula ng'amagezi ge n'agamba nti agakoppa ku muliraane Kenya nefunayo kakip kamuno ngenda ke Nairobi nagende Nairobi nembere Nairobi enaku zaali musango nali ntambulira nga tulambula ne tusanga factory omusajja tugaye tulambulire factory mu twasanga bali mu kukola pool table Ona lambodwa Hilary Musoke omukugu okuva mu makago ga president era ng'ono amusubiza okulaba nga mutuuse wa president okulaba nga ayongera okufuna mbyakola tadde police wezo ezino okuyambibwa okulaba nti ate tugenda kuddala eddala emmeza za pool tables nagamba tyazifunidde mudala sente kubera ko ne president naye nanyumirwa omulimu gwe tukola mikwano gyange gyonna gyonna najo jinjagadde lwa mulimu Shamshad Narujia ne Setimba Joseph wakusakidde gulino Grab Kede TV.